Omudumizi wa polisi mu Kampala n'emiriraano Frank Mwesigwa aweze ebivolo eby'omuyimbi lw'omubaka wa Kyodondo East Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa ennyo nga Bobi Wine. Mwesigwa agamba nti Bobi Wine agatika ebyobufuzi mu bivulu bye ng'awadde ekyokulabirako ky'ekyali e Busaabala weekendi ewedde. Yabadde ne Kivulo on Sunday Busaabala One Love Beach ate ntumuyita ntukkirizanga yanti bw'oba olina ekivulo tukwagala okuteeka mu by'obufuzi mu kivulo n'akkiriza. Nebo ya tuse mchivu lati na atusa na haba kumulama. Okusinzira ku Mwesigwa, Bobi Wine yatabika ebyobufuzi mu kivulu kye ne balemererwa okwawula wakati wa Honorable Kyagulanyi omubaka ne Bobi Wine omuyembe. So tumuyise asooka tunyonyole kubanga twagala asabusansiyetinge Bobi Wine omuyimbi ne Honorable Kyagulanyi. Uwano ya sinzide na wandikira Juma Balunywa uwa Balunywa Promotions echiwandiko nga imilize echivuluche cheyaba datagese no muimbio no kukolin hotel mukono wabula Balunywa ategeza ntaduki demba na matekave okwe kubire ndulu kubanga yesi muna vya bufuzi ilata inacha maniku vya bufuzi vya Bobi Wine ngecha kole dua chii nzo kumuvira kukufirizi wensimbi zaba data demo ngeza kuminyo lango umuntu na demu sendeza ngenyigi angisi zebyuma ekifo na bichina ngamba no akyo naso mugamba kwega iri denya mbata ngamba sikuli nako buzimu nesobola kukuyamba kubanga eno mateka ya promote waya sasoro muyindi ajja kwesotinga no muyindi na echa fe tutuina kukaka kufutuka teno eno show ya inako taja kubita mu byogere byofuzi tutuina kukaka ya Bobi Wine manyi ngo muyindi kwa business je nkora nayo kakati simanyi bichibya inako ogeranga ayimba bichibya inako rashi. Julius Galinsonga, okuva mu Galinsonga and Company Advocates nga ye munamateeka wa Balunywa Promotions, ategeezezza nti bakugula ku Mwesigwa omusango yennyonnyoleko ng'omuntu. Ateebereza kati atambulira ku kuteebereza okusalawo nga bw'aba ayagadde. Era twagala kkooti eragire nti ye nga Ssekinnoomu so singa poliisi yabaliyirira Honorable Kyagulanyi ne company ya Balunywa Promotions alaze ne baluwa Mwesigwa gye yawadde Balunywa ngatali ku lupapula olutongole lwa polisi era ng'ewandiikiddwako ennaku z'omwezi 19 olunaku olw'enkya. Awandiika baluwa ku 17 n'agiteekako date ya 19 ekyokubiri tumanyi logo ya polisi naye baluwa nga bw'ogiraba kiro kitwala omunaku. Omuyimbi Bobi Wine bwatuukiriddwa agambye nti poliisi terina lukusa luwera bivulu bye kubanga mwajja ekyokulya. Poliisi yakoze ekya bumenyi bw'amateeka kuba nze okuyimba gwe mulimu gwange mwenyumirizawo famire yange mwempeerera abaana bange ate mu byennyimba njogera bya ddala siina kye nnimbamu kubanga singa nnyina etteeka lyonna lyemmenya kubanga ebigambo byenjogera bimenya amateeka singa banzigulako omusango. Joseph Setimba ne Ashraf Kasiri bakusakidde eggulire lino ku Lwabukede TV. Yes.